Ebadde yasaliddwa dda. Katunda nsigo ena kusinga twagala nga obedde mede. Kati mpandiye. Oli wafuna. Baabo baabo bali mu kuloza ku nsujju etafumbwa. Jojo obujja ku nnimiro n'osala n'olya ng'olinga alya karoti. Tukulya bbanga lyenkana wa? Myezi ena. Myezi ena. Okulya. Okulya bbanga lyenkana wa? Kati eyawukana etya ku nsujju ezaabulijjo? Bagirya nga mbisi. Osobola okubeera mu sitoowa emyaka esatu. Bagirya nga mbisi? Nga bwe ndya. Nsobola okulyako. Eringa kaloti. Kati mwalesezza emitundu abiri. Tulina okudda mu tugisalemu. Mwalesezza emitundu abiri. Ebadde yasaliddwa dda. Katunda nsigo ena wola. Kati singa twagala nga obedde mede. Kati mpandiye. Oli waf
ekyo kyali kisobola okubeerawo emyaka ebiri emyaka esatu nga weeri yo bwefuna enkuba ng'eddamu nga ebeera ng'ento ng'eyiwa ensujju ekiryo ky'ensujju eno kisobola okubeerako ensujju ekyendoba ekikumi mu abiri ati mutundako ensigo ensigo weeziri za mitwalo ebiri yeye ensujju eriibwa nga mbisi wano ku mudaala gwa Buganda ndokwa era abantu balabika nga ebawoomedde buli agiri agamba eringa karoti singa nange mbadde saasiibye mbadde nja kulozaako mbabuulire obuwoomi bwayo naye abagiriddeko baŋŋambye ewooma.